Mama yanukudde abaana bamusibyeko akanyaga nga bamunenya okuleeta omusajja mu nnyumba nga kitaabwe afudde n'abagamba nti yamuleeta amalemu abaana abamuli mu lubuto. Bw'abanga bba wange afudde nkyali muto nga mbeeraawo. Sagala kutambuza abaana bange walala, nina okubeera mu maka. Mama ono agamba nti bba we yafiira ye yali akyalimu emmunye nga n'amasanyu g'ensigo kyamunyumira ate nga ne mu lubuto abaana yali akyabawuliramu. Bano bali ku kyalo Kisaaba ekisangibwa e Kayunga Town Council mu disitulikiti y'e Kayunga. Mama okwatulira abaana kiddiridde abaana bano abakulembeddwa mu Fatima Nabakoza, Lukiya Nalugo ne Aisha Kwagala okusa ku nnyabo ono Kevin Nabate ow'emyaka 78 Kazito nga baagala azikula omulambo gw'omwana we ow'emyaka 10 gwe yaziika ku kijja kyokka nga yamuzaala musajja Patrick Mugisha bwe yasenza oluvannyuma lwa kitaabwe okufa. Ayogera ne maama ng'omuntu ne mugamba maama kino kye wakola kikyamu omusajja teyakulagaako waabwe n'atuka okufiirwa wano omuziika wano kitegeeza n'ono bw'anaafa nga naye tuziika wano n'omusajja bw'anaafa nga naye tuziika wano yali wembalala nga tukulina bwetumutwala ate nga byatugwako Nabate bakira akaaba ng'agambye nti Badiriisa Kapere nga tannafa yamulamira nti bw'afunanga omusajja omulala amuleete makomo okwewala okusaasaanya abaana olwo omusajja ono n'abaana abaana bamuzaddemu bakulire wamu n'ababe. Nze ne bba wange yaŋŋamba towasizanga tofumbirwanga beera mu maka gange mw'oba ozaalira paka abaana be bali kugwamu yakinnaamira era nange kye nnakola. Nabate yazaalira Mugisha abaana basatu mu nnyumba y'omugenzi Kapere era okusinziira ku baana ne Mugisha bwe yafa lwayotalo lwennyini nga balemesa maama waabwe ono Nabate okuziika Mugisha ku kijja kyabwe kubanga yali yeekwasa ndi omusajja yava ewaabwe okujja ebugeera okupakasa ate ng'ayagala kusigala ng'alaba ku malaalo ge. Abaana bayise Queens Cafe avunaanzibwa ku ddembe ly'obuntu amakana abaana n'atuuza olukiiko lwa famire n'abataka okuwabula ku nsonga eziri maka g'omugenzi Kapere. Nabate ategeeza nti abaana bamugobye omusajja we Mugisha era bwe yafiiridde ng'ennyumba ya Kapere yagifuluma olwo omusika n'agiyingira ate era naye n'awasizaamu omukazi ekintu ekikontana n'obuwangwa. Bano abaana bangobye wano nga mmaze okuziika omwana wange bango banga lumu ne nvaawo ne ŋŋenda. Timaama n'agamba nze bwe muba mugoba omusajja wange nange nkola ki? Ŋŋenda waalaga we ndaga. Abba Kalisebuliba ssente w'ekyalo kino asabye ab'ennyumba y'omugenzi Kapere babeere bumu okugonjoola ensonga zaabwe. Njagala mudde wamu ng'abaana ba Kapere. Ensobi we ziri bagana babazi bakola ensobi basadiiki naye taata yammwe yakola ki? Bwe muba mu disiplininga nga muganda wammwe. Kafeera alagidde Nabate ajjawo omulambo gw'omwana we era n'awabula nti kiva nnamwandu okuleeta omusajja mu nnyumba nga bafudde ne beegiriisa nga n'omusika kiva okugiwasizaamu. Omusajja yaziika wano omwana amuggyewo then point ey'okubiri etteeka n'obuwangwa n'ennono tekikkiriza mukazi kuleeta muki musajja mu nnyumba n'omusika yennyini mugamba bulijjo nti omusika teyeebaka muki wadde okuleeta wano omukazi neyebaka wano mu luggya nakuyo oba bamuziikula bamusula eri mu nsasula tebamanyi. Awo abodde nti namwandu waabanga akyanyumirwa amasanyu g'ensi eno ddembe lye wabula nga enagenda neyeesanyusizaeyo so si kuleeta maka g'omugenzi. Asobola okugendanga n'asobola okuna saaviisi n'akumangawo ne maama aba agenze okufumbirwa maama agenda n'akola ki n'afumbira mukiro mukiyige. Sawulo okulira yakusakidde eggulo eno ku Lwabukedde TV.